Ennyendo oba obwendo oba olwendo kyekki? Olwendo lutegeeza obwa Ssaalongo era olwendo lunyumirwako musajja. Akati gwe aloose ekibuga Nnyendo e Masaka, ekibuga n'ekyo kisangibwa Masaka. Wandikayise kabugabuga naye ekibuga kigazi. Okitegedde? Akati oloose ng'oli akubuuza nti Nnyendo Public School omanyiiyo, omugamba nti mmanyiiyo. N'akubuuza ate mu ndegeyo omanyiiyo, nti mmanyiiyo. Nsuubira okuba nti ebyo tubikunnyonnyodde mu ddoboozi liri erisoose. Lwaki akubuuzizza Nnyendo? Nnyendo bakugamba kutambuza nsonga za Ssaalongo akutuddeko, oyo Kabaka, osobole okumuggusa. Nnyendo Public School, olya nti Nnyendo yeyandibadde title eyeefuza essomero. Nnyendo oyo Ssaalongo. Public erigatta amawanga ebika. Nnyendo, Nnyendo Public School. Nnyendo oyo Ssaalongo oba Bassaalongo, kubanga olwendo kugambye nti lutudde mu kitundu eky'obwa Ssaalongo. Olwendo kakati Nnyendo nti Bassaalongo. Essomero eritambulizibwamu ensonga ezigatta amawanga ebika ly'essomero ly'olubereberye, eritaboola eritasosola. Nnyendo Public School, sukuulu somero, nti zembiri ezitambulizibwamu ensonga z'Obwakabaka oba ebitundu by'ensozi eby'enjawulo. Kitegeeza lubaale oyo ali mu katundu ka lubereberye. Kakati essomero eryo Nnyendo Public School edda lyayitibwanga mu binyonyi, kugambye nti ebinyonyi balongo ba Kabaka. Ate ebinyonyi osobola obiyita abaana ba Kiwanuka kuba bye bibuukira mu bbanga. Abaana ba Kabaka mu kitundu eky'ebinyonyi tubalabira mu kitundu eky'enkoko ezirira wansi, mbaata, ssekkoko, biki, awamu n'ebinyonyi ebibuukira mu bbanga. Era nga abalongo abo bagabulwako, bagabulwa ensigo mu bitundu eby'enjawulo. N'olwekyo obigatta wamu ne kye bakubuuza ekikwatagana ku ndegeya, nti mu ndegeya omanyiiyo, n'ogamba nti ye endegeya abalongo ba Kiwanuka. Ate abalongo be ddala, era endegeya ziba za bugagga. Endegeya bw'eyisenga ewuwo ziba za bugagga. Endegeya enzirugavu za Kabaka bulamu. Endegeya zino zimulabamu olwa kyenvu, zijjajjajjaffe Kabaka bulamu oba Ssaabalongo. Kyokka endegeya tegenda wa muntu mubi oba okusenga. Endegeya tesenga wa mulogo. Era endegeya bw'ogiraba ng'ewantu wali embuga kyama bukyami, tegenda wa mulogo, tegenda wa mutima mubi. Era kyova olaba ebiseera byazo ebisinga obungi zeesengera ku bibira oba mu nsaalu. Endegeya bw'ogisanga ng'ew'omuntu oba mbuga, muntu yaba mulungi mu mbeera z'obuntu. N'olwekyo ekitundu ekya Nnyendo kye mbadde nkunnyonnyola erinnya Just Nnyendo. Nnyendo kibuga kisangibwa mu Buddu mu Masaka District. Nnyendo kyali kyalo, byali byalo, kyabalangamu nnyo emmere ey'amatooke awamu ne muwogo. Kyokka okutwaliza wamu Masaka yenna, nti mu masooka oba emabega eri kitundu ekyo kyabeerangamu abacwezi. Abacwezi baalimirangamu nnyo omuwemba, naye ng'okusinga kyasingangamu nnyo Bannalwanda. Oluvannyuma lw'ensi okunoonya obugazi obw'Obwakabaka,
abantu abo baalwanyisibwa nnyo nga bagenda babongerayo. Abamu baddukira mu Ssembabule, ebitundu okwetooloola gamba ng'entuusi, abamu n'okuddirayo ddala e Rwanda. Kubanga ekitundu kino kyonna ekya Masaka kyali kimaamiddwa abantu abo bannamawanga. Era ensalo zino lwakujja nti Muzungu bwe yajja n'atemaatemamu ensi n'againa ensi eyita wano, banga ensalo zatandikibwa Bazungu. Buli nsi okulaga weeyita. Ekitundu Masaka, Ankole, Ssembabule, oyinza okusanga kyandibadde kitwalira wamu ne Rwanda. Okutwalira wamu ne Burundi, oyinza okusanga maapu yali eyina abantu abo baali bayitira eno ddala mu Masaka, ensi eyo. Era okulaba kati akasika Rwanda nga katono bwali bunafu bw'abo abaasooka wakati ng'Abazungu bamaamidde ensi eno wakati mu kulumbagana abantu abaali eno abaali tebalowooza nnyo, banga ebiseera ebyo endowooza z'abaddugavu zaali nnyimpi nga nnafu. Era mu kusala maapu z'ensi ebintu ebyonna byabangamu emikono gy'Abazungu, era maapu ezo ne bazitira ddala mu bitabo byabwe ne babitwala Bufalansa, Bungereza, luddawa. Era Abazungu ne beegabanya ensi zaffe z'Abafirika, buli omu n'agamba nti nze ngenda kufuga wano naawe fuga wali. Era ne tubeera amatwale gaabwe ne batugatta kuba obuyinza mu nsi zaabwe. N'olya nti Rwanda twale lya nsi bw'eti, Uganda twale lya nsi bw'eti, oba South Africa, oba Congo, oba Kenya. N'olwekyo bwe twagenda tufuna amagezi agamala, ensi ezimu zasalawo ne zifuna obwetwaze, Abazungu ne bamimyulamu engugu ne badda ewaabwe. Kwandibadde ng'okwenunula. Naye mabega eri Abazungu baatumaamira, era be baasalawo nti eno ensi eyita wano n'eno eyita wano. So singa ffe twabyekolera, wandigenze okusanga nga Rwanda nga bw'eva eri etwaliramu Ankole, Bakiga baki, ne gye twaliramu Masaka, kubanga e Masaka baabanga bannalwanda abaalimirangawo omuwembe, era ng'omuwembe ogwo gwayitibwanga Amasaaka oba Amasaka, era kwe kwava erinnya Masaka. Ssembabule wonna baabanga bantu abo Banyankole, Bakiga, Banyalwanda paka ntuusi. Era eggwanga lya Rwanda, Burundi, Bayima, Bakiga, Banyankole, kubonna tekuli kasobola geya munne ono n'atawulira oli. Ekitegeeza nti bawuliziganya, era baali tribes ez'enjawulo ezisobola okubeera mu kintu ekimu. N'olwekyo ensi eyo nga bw'eva eri, wandigenze okusanga maapu yaayo yandibadde ekwatira ddala Masaka. Era kiringa bw'olaba Kkooki oba Kannabulemu, nti Abakooki abo wandisanze bali ensi asi Bakooki, tugambe Kannabulemu bwe watyo. Singa tebaali Bazungu, abantu abo balaba okulinaana bafumbira Bakibaziba, ensi eyo yonna wandigenze okulaba yandibadde Tanzania. Naye Abazungu baasalawo ne bagamba nti maapu eyita wano, buli bituntu ne bagenda nga babiryako abantu baabyo. Naye nga singa twali ffe twandigenda nti okusinziira ku bafumbira n'Abaziba n'abantu bano bonna bali e Kannabulemu, Tanzania eyita wano. Kale nno ebitundutundu ebyo lwaki mbigenzeko kubinyonnyolako, nti Buddu oba Masaka mwe mutudde ekitundutundu Nnyendo,
Eranga nyendo okuchituma nyendo byali byalo nga tewannaba ngudo za kolasi. Eranga nyendo wabanga wensuku za matuki nnyo. Eranga nyendo gali masanganzira agagattaganya ebitundu tundu okwetoloola Masaka yinna oba Buddu. Eranga abasubuzi batukira awo mu nyendo. Kyokka ebitundu tundu ebirala byabalanga mu nnyo Muwemba. Naye ebyali byetolodde nyendo byabanga bibala mu nnyo amatooke oba ebitookera awo wavangawo nnyo emmere eriikiriza ebitundutundu eby'enjawulo. Era Buddu kwe kwava erinnya Buddukiro kubanga waabangayo buli kimu gamba ng'emmere ate n'abantu baayo okubeera ab'empisa abasenza abalala. Abantu baddukira nnyo mu bitundu ebyo enjala bwe yagwanga e Buddu teyabangayo. Baali balimi era e Buddu tewagwangayo nnyo byeya bya njala. Awo nno ne wayitibwa Buddukiro. Ekitundutundu ekya Nnyendo ekituumyayo Nnyendo nti amasanganzira ago kwabalangako obuleku obuyitibwa Ennyendo era nga bulidde ettundutundu kumpi lya kibanja kiramba. Kyokka Ennyendo ezo zaatwalira ddala ebbanga nga ziri nga zibeera mu kitundu ekyo nga tebazikuula oba nga tebaziyigganya oba nga tebazitta. Kyawanuuzibwanga nti amasanganzira ago gaabangamu omusambwa kubaaliwo ebiseera ebyo. Era ekitundutundu ekyabalangamu Ennyendo kyabangamu emiti egikoze akabira. Era akabira ako kaabanga kateebedde mu kitundutundu okutwalira awamu paka ku lusozi olulinaanye ekibuga Nnyendo oluyitibwa Misaali. Ettaka eryo lyabanga litwalibwa omwami eyayitibwanga Mukudde. Era ng'ettaka eryo omwami oyo yali mwami wa Kabaka mu biseera ebyo. Ettaka eryo okutwalira awamu ebitundutundu ebyo byonna byonna okwetooloolera ddala ebibangiriza ebinene ennyo lyatwalibwanga ba Mbogo. Era nga z'endyo ezituddemu obwa Mukudde. Akabira akaabanga mu masanganzira ako kaatuulangamu omusajja eyalabiriranga Ennyendo ezo. Era Ennyendo ezo ze zeeyambisibwanga abantu okunyweramu amazzi ku mulembe ogwo. Obwendo oba olwendo bwe zibeera ennyingi ziyitibwa Ennyendo olw'okuba nti zaabanga ku bikolo nga nnyingi tosobola ziyita lwendo, tosobola buyita bwendo. Obwendo bwebo bumaze okusalamu ebituli bw'oteeseteese nga bugenda okunywa amazzi oba obwendo. Bwe bubeera ku bikolo nga tebunaba kunogebwako ziyitibwa Ennyendo. Erinnya Nnyendo oba mu Nnyendo awo litandikira. Olusozi Misaali ettaka eryo lyonna nga litwalibwa obwa Mukudde. Ettaka eryo lyali lya Bambogo. Awo nawe mulaba ebibuga okwetooloola ekibangirizi kinene nnyo oba kutuukira ddala kako. Ettaka eryo lyonna okuyisiza ddala eyo mu kitovu ku ddwaliro oba ku ddwaliro baatuukanga nduza baakomanga ku Ekereziya Katolika ekitovu oba ne batuuka n'ebujja eyo. Eyo n'ebitundu byali byabwe. Okitegedde ab'Embogo. Awo nane watudde abasenze ebibuga eby'enjawulo amayumba ag'enjawulo amatiribona. Ttaka yonna lyali lya Mukudde. Watudde obutale ebitundutundu ebimu ab'Embogo be baabiwa bapaatiri, ebimu baabiwaayo buwi.
okugendera ddala eyo yonna okutuuka waliyo gye bayita oluzzi olwandya busole ku lwebukakkata, awo gonna gaali mataka gaabwe agatwalibwa omwami Mukudde. Ku lusozi waggulu waabangayo olubiri, olubiri olwo lwalinga lumanyikiddwa obulungi obwakabaka bwa Buganda, era ng'obwakabaka bwa Buganda bwaluteekangamu nnyo ekitiibwa. Olubiri olwo lwali lwakolebwa mu ffoomu ya kibira oba ya bisaka, wadde lwabanga terwetooloddwako mmuli naye lwalingamu amaanyi, obwakabaka bwabanga bulumanyi, era nga ekifo ekyo kyatwalibwanga bambogo. Olusozi Misaali, ekyalutumya Misaali, lwalingako emiti egitudde mu bwensaali, era lwabalangako nnyo ensaali. Olusozi olwabangako ebyewuunyisa, kwabangako ejjinja eriyitibwa Nabbeere. Ejjinja eryo lituddemu omusambwa oguyitibwa Nyangoma. Omusambwa ogutambulira mu bendobendo okuviira ddala gugatta eggwanga lya Tanzania ku ggwanga ly'Abachwezi okutuukira ddala mu bwannyina Mwiru, era nga gutambulira ddala mu bendobendo ly'Abachwezi okutuukira ddala mu bigo bya Mugenyi, era nga gugattaganya n'ebbendobendo erituddemu Kyabazinga owa Busoga. Bwe gutuuka mu bwa Kyabazinga guyitabira erinnya eriyitibwa Ishingoma. Bwe gutuula mu kitundu eky'Abatanzania guyitibwa Nyangoma, ate nga Nyangoma Mulongo. Ejjinja eryo Nabbeere lyali litudde mu kitundu eky'Amaama Naalongo, era ng'abantu baasabirangako ezzadde, era ng'ensamirira yaalyo lyasiigibwangako entungo n'omuzigo n'obulo, era nga ligabulirwako amata, era nga bifumbibwako bijjulo bya Kicwezi. Ejjinja eryo lyali teriraba musaayi, era nga terikkirizibwa kusalirako musaayi wabula okuteerako ebisolo n'ebigenda nga biramu. Olusozi olwo luliko ennyanja ey'obutonzi eya Lubaale Mukasa. Olusozi olwo Misaali nga lutuddeko omweso gw'obutonzi ogutudde mu kitundu ekyabalangira okuva mu katundu ak'olubereberye. Olusozi olwo lwatuulangako akabira akagattaganya obwakabaka bulamu awamu n'akabira akatudde mu Bwassewamala. Olusozi olwo lwali lwa byafaayo nnyo, era nga lutuddeko emisambwa egy'enjawulo. Olusozi olwo lwakwataganiranga wamu n'akabira akaabanga katudde mu Masaŋŋanzira olwaleero we bayita Ennyendo, era ng'akabira ako kaabangako emiti mibale naye nga kuliko omuti ogwabanga guggumidde ennyo, era nga waabangawo n'ekyoto. Omusajja eyagattaganyanga akabira ako n'olusozi Misaali yawanuuzanga bw'ati nti, ennyanja ya Misaali tesenebwako bikopo wadde ebidomola. Ennyanja ya Misaali amaanyi agaali gagituddeko n'amaanyi agaasinziranga olwaleero wayitibwa mu Nnyendo nti gaalinga galaze nga obwendo bulina kunone bweno ne bukolebwamu obwendo, nga olina kufukamira kuli onywesa lwendo. Bwe gati amaanyi bwe gaali. Omwami oyo yeyatwalanga oba eyakolanga ennono eyo yeyaleeteranga okutiisatiisanga abantu okubalaga nti ennyendo ezo tezisaanidde kutemwa, era abantu baazityanga era tezaasaalimbibwanga mu bantu, zaabalanga bwe zaagala ebbanga ddene. Era ebbanga eddene ennyendo lye zaamala mu kitundu ekyo
oluvannyuma lw'ensi okugenda ng'egaziwa nga abantu beeyongedde okulaluka n'okugenda nga basuula ennono, omwami oyo oluvannyuma lw'okuseerera kubanga ye yatwalanga ekitundutundu ekyo ekituddemu ennyendo, oluvannyuma lw'omwami oyo okuseerera ekibuga Ennyendo olwaleero we kitudde Ennyendo abatuddewo baazisaanyaawo. Olusozi Misaali lwabangako Ennyendo nga zitudde ku matabi ag'enjawulo ezimaze okunogebwa n'okutegekebwa obulungi, zitudde mu butabitabi bw'emiti kubanga ezimu tebaazirekanga wansi, ezimu zaabanga wansi, ezimu zaatengejjeranga ku mazzi, ezimu zaabanga ku mabbali g'akayanja ako akatudde mu Misaali. Omwami oyo bw'amala okuseerera yadda nga muzimu. Omuzimu ogwo erinnya lyagwo mu buzaale omuntu oyo teyayitibwanga Masaŋŋanzira, naye bwe yadda yayitibwa Masaŋŋanzira era lye linnya lye yajja nalyo. Masaŋŋanzira nno tumuyina nga waakubiri kubanga tulina Masaŋŋanzira eyaliwo nga ebyalo Ennyendo bituddemu nsuku, ebyalo Ennyendo bituddemu byalo era ng'Ennyendo ezo zirimwa mu kabuga olwaleero akayitibwa mu Ennyendo we katudde. Masaŋŋanzira oyo bw'aseerera yasikirwa, bw'asikirwa eyamuddira mu bigere yali musajja wa mbogo. Omusajja yamuddira mu bigere n'atuula mu lusozi Misaali era ye yalusamiriranga. Masaŋŋanzira eyasooka eyavaako abantu okuwa ekitiibwa obwendo obwo obwabalanga mu sitenseni eyo, ye yatuukirizanga by'alina kutuukiriza naye teyasamirira lusozi olwo. Omwami oyo bw'aseerera waddawo omusajja yali wa mbogo eyatuulira ddala mu Misaali ng'Ennyendo zino zimaze okusaanyizibwawo era olwaleero Masaŋŋanzira aliwo, Ennyendo ezo oyinza okusanga teyaziraba. N'olwekyo erinnya Masaŋŋanzira liva ku Masaŋŋanzira agatudde mu Ennyendo kubanga gaali makulu. Erinnya Masaŋŋanzira omwami eyatwalanga ebbendobendo eryo okutuukiriza ennono eyali ekwatagana mu nsisinkano y'amakubo agali olwaleero watudde akabuga Ennyendo ne Misaali, yabangako omusambwa ogwakozesanga Ennyendo ezo era omusambwa ogwo gwatambulanga emirundi gino wammanga. Omusambwa ogwo gwanaabanga amazzi agatudde mu mugga gwa Ndyabusole ate gwanywanga amazzi agatudde mu luzzi Ndyabusole, gwanywanga amazzi agatudde mu luzzi olutudde e Kasaana mu kkoona wansi mu kikko, gwanywanga amazzi agatudde mu luzzi bw'ova mu Masaŋŋanzira agali mu Ennyendo wansi awo waabangawo oluzzi enkulaakulana bw'ejja lwazibibwa. Z'enzizi essatu ezaali zikola ebitundutundu bya Misaali okubijjuuliriza mu bwannaalongo obutudde mu lusozi olwo era ng'olusozi Misaali lutuddemu obwakabaka obujjudde awamu n'obwannaabagereka obujjudde era bantu basobola okululooteramu kabaka ne baluloteramu maama Naalongo, lujjudde mu kitundu eky'olubereberye ekituddemu obwa Ssaalongo n'obwa Naalongo awamu n'abaana
abalongo era ng'olusozi olwo lwansi era olusozi olutudde mu kitundu eky'obulongo bw'olubereberye era nga lutudde mu maanyi ga butonzi lutudde mu maanyi agagatta amawanga awamu n'ebika eby'enjawulo naye nga abalukulemberamu bambogo eyasamiriranga emisambwa egyatuulanga mu busatu obwo eyayitibwanga Masanganzira kyokka ng'erinnya eryo lyamukazibwako olw'okutuula ennyo okutuulanga ennyo mu masanganzira ago era nga yeewuunyisa nnyo baamulabanga olw'okunoganga obwendo obwo nga tabutunda naye nga bubeera mu kikapu nga bonna abuggwereza mu misaali olw'okutuula ennyo mu masanganzira ago ng'abeerawo essaawa bina kubanga mu misaali teyasamirirayo okusinga ebiseera bye ebisinga yabimaliranga mu masanganzira ago erinnya masanganzira lyamukazibwako bukazibwa era nnekinneemu omwami oyo bw'aseerera ebiseera bwe biyita abantu abatatya baasaanyaawo akatundutundu akaabalangamu obwendo era ebitundu ebyo ne bitundibwa omwami eyaddawo olwaleero yajjanga omuzimu ogw'amasanganzira kubanga ye yasamirira olusozi olwo ne gye buli eno olusozi olwo teruddangamu kufuna alusamirira mu kika ky'abambogo kubanga amaanyi gaalwo gaalinga mangi abazze babeerawo bazze amaanyi ago bagasoberwa olw'obungi bwago era ng'amaanyi ago gatuddemu ebitundutundu eby'obulabe bingi ekibeetaagisa okukola ennyo ne kaweefube okusobola okutaasa abaana abaliddawo era nga wakati mu kusoberwa embogo ezze esalawo kusaanyaawo bifo ebyo awamu n'okwetundako amataka ago baali bagagga olw'ettaka ne obugagga bugenze mu ngeri y'okwemalako ettaka eryo n'olwekyo mu bumpimpi eyabadde abuuza ku ssomero eriyitibwa Ennyendo Public School tukunyonnyodde Ennyendo kye kitegeeza Ennyendo zitegeeza bwa Ssaalongo ne tukunyonnyola pabuliiki ssomero erigattaganya amawanga n'ebika sukuulu ly'essomero okuddayo kulombojja ku Ennyendo zaavaawa ne masanganzira biki lusozi misaali ebyo tubadde tuleeta byakulabirako obanga twogera ku byafaayo naye ekirooto kyekyo nga bwe twakinyonnyodde mu odiyo esoose kikusindika mu mbiri oba mu nsozi ezandiyitiddwa amasomero era tukugamba nti essomero Ennyendo Public School lyayitibwanga mu binyonyi tilwaliwo atudde ku bulongo bw'olubereberye obw'ebika eby'enjawulo ebinyonyi byakiwanuka ate ebinyonyi bulongo tilwaliwo atudde ku bulongo era n'oloteramu akatundu akayitibwa mu ndegeya ndegeya nonako katundu kali mu Buddu era mu Masaka era ndowooza bya muliraano n'essomero ly'oloose ne tukunyonyola tukugamba nti endegeya balongo baakiwanuka naye tuziteekamu ebika nti ezirimu olwakyenvuyenvu balongo baakiwanuka endegeya ezitudde mu langi enzirugavu balongo ba Kabaka n'olwekyo biri bibadde byafaayo nga twagala okuggyayo erinnya Ennyendo olitegeere naye obubaka bwo bukusindika mu nsozi mu mbiri ogenda otuukiriza ensonga kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.